kati ngono pastor era bamuwadde last warning nga bamuwarning pastor ki ono yennyini ono gundi ono wabeera nnyo ku TikTok Pentagon ya nnyoko asonda za kananira ndu bamulaba ne bamugamba ne bamuwa warning era ne bamugamba ani yamuwoninga era omukulu yennyini atutwala Lord Lucifer naye gwasaaviika si Katonda tumulaba musajja Katonda edda ssebo era amaanyi bonna abasinga munnamwoyo munnaffe nnyo era amaanyi yemusireka kulimba tuwayiriza musajja wa Katonda nedda ssebo era ebiseera ebisinga bw'omusisinkana bw'ati akulaba era kwoyo nga nzizeko emabega era bantumako ewuwe nga banjagala mbeeko byenjogerako naye bakutuma wali mu tenti bantuma kati bamaze okuntuma naye bwe namutunulako kuba baali banganye omutuukirira gyali lwaki lumanyi si buli omuntu aba alina omulaba bangamba leero togenda sobola mulaba naye bwe yantunulako bwenti watuuka ku kyaki wagamba ayagala kulaba mukulu naga njagala kulaba musumba nina ensonga zange kati ne bangamba togenda sobola mulaba leero alina puroguramu ali bize naye yali atudde nga waliwo abaali yaliwo nga asikali naga togenda sobola mulaba naye bwe yantunulako bwati amaaso gange yabagamba omwoyo mumuleke muconnectinga netuba nga tuwuliziganya nagamba oyo mumuleke ajje gye ndi mwetaaga era nentuukawo nemubuli ebyali byetaagisibwa biki netumaliriza nenkwata ekkubo nengenda naye lwakuba wali olese message ki gyali message gye nali ndeese mubaamu enkyukakyuka eri bammemba mu kaadi mu bitabo kuba bayinza okugamba nti kati kaadi eno tugenda kuba ekisooka kya byonna kaadi zaffe ezibaako expired wezikoma tugamba nti kati kaadi egekoma obudde bwe buti kati nebuba nga musobola okugaba kaadi empya kati engeri ate kaadi empya ezo abazigaba baba ba agenti nga bwe nakugambye nti si buli omu ntakkirizibwa okuyingiza omuntu kati engeri gye nali nti ndi agenti nze nali nina okutuusa obubaka obwo obwa kaadi kye nali mutwalidde waleze mugamba nti kaadi bagenda zikyusa nali muleetedde kaadi empya James ebyokunimba nabiganye nedda mukama wange gwe mwennyini ssebo wali omuleetedde ki kaadi empya nga kaadi ng'eyiye yaweddeko ng'efuuse expired nga nina omuleetera kaadi kuba buli luvannyuma lwa nnaku 6 wabaako ebiragiro ebifuluma then buli luvannyuma lw'omwaka gumu n'emyezi 6 bafulumya kaadi empya ziri ziba ziweddeko eyo wayise nayo kaadi oyagala giraba njagala kulaba bwoba ogyagala ngenda gikulaga naye kaadi wabaako kaadi ezifuluma then noba ng'oli agenti n'otuuka eri bammemba n'ogamba kati kaadi yo yiino ng'eriko amannya go ne koodi nawawoova n'ebirala ebisingako awo waleetera ye yekka oba olwo n'abalala bewaleetera era bangi basumba bangi nnyo ono oweerubaga basumba bangi nnyo bangi benyiza okugamba ono obusimanyi gundi ono yani yeroni bra basumba bangi besobola kumenyera manyi besobola kubuulira omu ku omu oza ka video audio note ako kawuliriza oyo muvubuka bamuyita James kakati nyawo tule bulungi owulirize abitugenda okuba nga tunyonyola kubanga James alimba mu video eyo oba mu audio gye yakola njagala nkunyonyole bulungi eyali ayogera ku musumba Rosias Bugingo Nyonzima okubanga ate is an agent ekyo sikikkiriza kubanga okusinziira nze ku byemanyi Bugingo tangako agent Makula ye agent era whatever goes on ku Kanani Makula ya controlling ekintu Bugingo is very innocent bamuwamba buwambi kakati ono Mr. James njagala tugenda kuyita mu butambi bwe tubalaga obulimba omanyi babalimba naye kati nze ekintu kyemmanyi omuntu asobola kuba nga akikola ki asobola kuba nga ate nkikiriza tetuganye Bugingo ayava ku mulamwa alina byakola ebitasaanidde oba ebitateekeddwa kuba nga bikolebwa mu kyaki but is not
devil agent bamuwamba buwambi. Waba devil agent is under category gye tuyita ba minors, bano abantu abakola ebintu nga tebamanyi, okitegeera. Kakati njagala nkumenyere mu audio eyo gy'owulidde ey'omuvubuka oyo gwe bayita James. Omanyi bino ebiro abantu bangi bagenda kuvayo ne story ez'enjawulo, ate nze maze okulaba nti abasinga baagala popularity, baagala kumanyika, so alina okuba nga ajja ne statement, naye nga statement egenda kukomekereza nga ewunzikira ku basumba era be boogerako bulijjo, kubanga abantu bajja okuwa amatu. Era mu katambi ke kano akonye ku bantu 3, akonye ku Bujingo, akonye ku Kayanja, n'akona ne ku Roni. Naye njagala oba owuliriza bulungi, njagala olabe nga ntema ebintu bino. Agambye we yali agenda ku Kanani yali atutteyo ki, atwalidde mukulu kaadi, ekaadi yali expirinze. Kakati zebbanga linamala eyo tosobola kuba ng'onnimba. Ono kyalemereddwa okutegeera ono James yalema okutula wansi n'akola notice. Waliwo kye tuyita devil agents. Naawe tuula wansi nsobole okuba nga nkusomesa. Ate ndaba mu katambiko oluusi bamuyita devil worshipper, of which they are not coordinating. What kye tuyita devil agent okitegeera? Waliwo kye tuyita devil worshipper, waliwo kye tuyita Illuminati n'ebintu ebirala. Kakati ezo kaadi zayogerako oyinza ozisanga mu bali abagenza okukima ssente, mu Illuminati ba celebrity. Naye bwe tujja religiously abagenza okuba nga bakima amaanyi tebagabaayo kaadi. Kyenjagala mutegeeze. Ekintu ekyokubiri, akaadi eri teri kaadi ziri expired, alimba. Eri teri kaadi zibeera expired, kubanga wogenda mukola contract. It is a contract. Ekintu ekisookera ddala kye waalitegereddeko nti ono omuvubuka James alimba akyaliyo mu njogera, kubanga wayogera agamba kaadi zaffe, kitegeeza akyakola ki, akyaliyo tannalokoka. Kati kankubuulire, sitaani nga tonaba mukolera, ekintu kyasooka okutraininga kwe kukuma kye tuyita secrets, ebyama. Tosobola kuvaayo n'omala googera waati obutambi bwo bwe yakola, ngenda kuleetera kamukamu n'okolebwa obutambi bwonna n'osigala ng'okyayinaayinawo. Tekisoboka nga tolokose. Very impossible. Tekisoboka, ekyo tekiriyo. Kakati ekyo kye kisookera ddala okulaga nti alimba, akyaliyo naye akulaga nti alinga ayogera ki, alinga ayogera ebyama. Ffe twaliyo bakusomesa ne bagamba ekyo kye basinga okuba nga bakusomesa, ne osanga abantu nga beekuba bagenda kwetta, naye nga gw'olina ansa, naye nga bye babuuza bikwatagana ne ku secret society oba ebyama ebya wansi ebyekizikiza, obagamba bimwogerako si bimanyi, otambula n'ogenda. Tosobola kumala gavaayo mu kamera. Let me tell you, men have died. Tulaba bana abayimbi nga tayogedde na mu kamera, tatudde na mu kamera n'anyumya, naye jasa okutandika okuleeta endowooza ebivaamu ne bamutirawo. Kakati ono James tasobola confusinga ggwanga oba n'abantu abalala, badde mubeere beegendereza. So ekirimbo number 1 ekya James kwe kugamba nti gyali is an agent, which is not true. Agent sitaani tasobola kukkiriza kumala gaasama byama biwootyo ne muteekawo ne mulikodinga nga tolokose, baba bakumazeewo dda. That's true, not true. Ekyokubiri kyalimba expired date za cards. Kujja kwanga yatategeera ekigambo being a devil agent. A devil agent, you don't need to have a card. And if you don't wish to go there, bakutwala ku mpaka. Tebakuwa kadi. Agent kyabeera nakyo kye bayita code. Nkirabye ayogedde ku code, naye ate code ebeera ku kadi kifu. Bakuwa code. Bakuwa code oba ogimanyi, ate nabo babagimanyi, tebeerako wantu wonna. Bino ebintu sitaani yasookayo mu digital world. Bino digital ID. Kati teweetaaga kuba na kikaadi kiri visible kutegeera, tekisoboka.
kakati kyona kyo ekyokulimba namba 2 mbu kaadi zibaayo ate nga ze-expiringa. Ekyolimbo namba 3 yali alese kaadi ku Kanani. Zisiwakanira Kanani yasi gy'olereza. Naye ono omuvubuka alimba. Ate mu kulimba kwakomekereza mu basumba. Nti yali alese kaadi Kanani kubanga kaadi y'omusumba Rosias yali eweddeko. Ebyo genda osiriwaze balala. Who are you to bring a card nga waliwo agent omukulu asula naye mu buliri? Tekisoboka. Yatwalirako ku Lubaga n'atwalako ne Waloni. Bali mwege social media eno, social media we mutajyegendereze. Kwa bantu bangi bagenda vayo ne theory. Naye era bajja birimbamu abatabimanyi. Naye fe ababimanyi basa tusirwaza. Kuba iyo system yeyo ngimanyi. Tasobola kubanga asirwaza abantu. That boy is never agent. Ekyokubera devil worshipper, I can accept that. Kubanga devil worshipper is very different, very far different from an agent. Everyone can be a devil worshipper. Devil worshipper nakibanyonyola y'omuntu asinza sitaani okuyita mu bintu ebyenjawulo nga tamanyi, okuyita mu baserebo be, okuyita mu bintu bye bakoze, n'omusinza, you become a worshipper. But the agent, noba ng'oyogera ebintu ebityo. Do you know what it means, an agent of the devil? Kakati sitaani atandise okuba nga aguluminga abantu be, naye ng'akivuga akitwala mu kkanisa. Kubanga era ono akivuze akiwalakata paka wa akikubye mu kyaki. Alitulaga nti kati bano abasumba b'onsatulo wa Lubaga, Roni ne Bujingo. Kati manyi sitaani muyaye akwata abafu be tumanyi n'agattamu n'abatuufu. To be believing. But tesobola kuwakana Bujingo ayinza okuba nga ye yava ku mulamu. Nga bibaawo omuntu asesetuka some reasons. Naye ono muyaye byagamba mbu is an agent. Si bituufu bifu. Siwolereza muntu. But si bituufu kubanga olukwe lwa Bujingo lwonna ndutegeera. Engeri gye bamulukamu lwonna. I have it here. Ate system ya sitaani tekyuka. Kuleba kulimba. Bisigala byebimu. Kakati ageze nayongerako n'agamba mbu after every 3 days wabeerawo new command oba new orders. Era n'agamba after every 1.5 month wabeerawo still ebikyukakyuka. Si bituufu. Ebyo si bituufu byonna byagambye. Gwe muvubuka gwe James, ddayo otuule wansi oluke sitole bulungi. Ate sitole gye waluse manya waliwo abaagirimu abagitegeera obulungi. Kati kwata ku mutwe ku balala. Tosobola kumalaga. Training gye basooka okukuwa number 1. Toteri kwogera byama. That's number 1. Wokigerezaako wooti. You don't survive a day unless ng'olokose. Kuba eno ye wali amaanyi agasinga gali agasobola okukuuma. You have to be open to speak. Okitegeera? Ekintu ekyokubiri ekya Bujingo kyoyogerako tobitegeera. Engeri gye bamulukamu n'omuwamba. Ne gwe baakozesa. Ekintu ekyokusatu kyoyogerako ekya kaadi. Uganda review a story. It's totally different and wrong. Agents tebaba na kaadi, baba na kodi. Ate kodi ezo teziba na ku kaadi. Bakuwa kodi. They know you by code. Ita baga 33145 ngaba irange we bajogera. Buli kimu bakutegeera. Bakulikulutingira wano, okolera wano training, bino be bakutendeka, okozeko eno mission, zino ze zikulemi, oli kuranka weti buli kimu.
nga olaba digital ID wegenda okubeera si bya card bya ATM bino nti obeera na membership card nedda bino membership card biri mu ba brotherhood babita ba brothers wali akabinjo manyi biri mu segments mpitirivu mimwe bano Illuminati mulimu ba brother biki kati ebyo biri eri bali abagenzi okukima ssente agenze malala gaabwe abayimbi naye ate oluusi n'abayimbi ennaku zino tebikyaliyo kaadi bya koodi okitegedde bya agreement ate agreement ogenda n'oyogera si byakuwandiika ku lupapula bwakati nze zebidaayo nzikiriza no you make an agreement on their altar eri abo abagenza okukola ki okukima ssente abagenza okukima amaanyi abagenza okukima fame you make agreement on the altar mukola endagaano mpitirivu of which is one to explain the covenants naye sitaani kyabala kyo kinene eri abasumba especially ekkanisa ya Uganda kubanga aleesa abantu ate akuba buli side aleeta ab'eggulu n'aleeta n'abageyeena aleeta ab'eggulu so n'aba confuse kati owuli ayogera looni omufu ogamba olaba ayogedde ku looni ogenda kati ng'atataddemu abalala sitaani bwe obukodyo bwe bwibwo let me tell you omuntu yenna avaayo n'agamba yali agenti naye nga talokokanga temumanyi yalokokera tabawa deliverance paati ye waaba nga kituufu yaliyo aba akyaliyo ng'ali kuba maketi abamaketinga ng'azze akole maketi naye waba taliyo kitegeeza oyo atudde n'afumba story naye katono James story yamulema ofumba yamulema yaliwuliriza ezaffe n'afumba bulungi naye yamulema okuba ng'akola ki nga afumba kuba olusi bamuyita devil worship as devil agent of which these things are different naye ekyo ekyabujingo kifu bujingo teyeetwala ate talina kaadi bujingo avuga bujingo mumumanyi makula yavuga ekintu ono yafuuka kyana kya tuleera ngoberera bugoberezi bamuwayalinga dda okitegedde nali ntute kaadi ngamba njala kulaba mukulu that's not how agents do things ddayo otuule wansi okole notisizo entuufu neerekera okulimba abantu n'ekirala ekkanisa mubeera alaati kino kibawa ekyokuyiga nti abantu we bati bo bagenda kujja nga bangi naye ng'abamu balimba baagala kumanyika abalala bakola promotion ya Bwakabaka bwe balimu kati zibasanze mu abanyumirwa obunyumirwa ebiboozi kuba kati bino ebigwa ku muntu anyumirwa obunyumirwa wala nze nabulaba dda nsooka nsirika waliwo akansindikidde agamba I knew that Bujingo is an agent. Yogera mpola. What do you know? You listen to the guy. Genda mpola. So, people are ignorant. Baba kut offside. Ate kati sitani akimanyi nti mwagala nnyo okuwulira ebiboozi bi. Gulu geena. Bible study temwagala awuliriza, discipleship temwagala awuliriza bintu bigenda bazimba. Wabula biri. So, kyokka temumanyi nti okuyita mu ezo story even they initiate. Oba gwe wadde tokimanyi. Okuyita mu ezo emboozi they initiate. Kati ono guy ngenda mukwatamu. Enda kujja bupaati bwe bwonna. Tubuwulirize naawe awo nga woli nkuteerayo kamu ku kamu. Tandika okuba ng'obuwuliriza. Aba ebintu nga tebikoordinatinga. Ate azze mu area gye tumanyi. Ate ne wewalize mu area y'eggulu. Eggulu tujjayo byawandiikibwa. Kaya ate ozze mu area gye twakolamu.
byogera tebikwatagana. Mission ezimu zoyogera ku ffe tuzimanyi bulungi. Kakati limba balala. Naye mu byonna kyendabye nti kino ekintu Sitaani alikiruka akivuga muki mu makanisa era welaba nokodeyo no church nokodeyo no musumba nokode so gwe mulimu gwa Sitaani era zo ze plan ze. Naye we have to be awake. Tulina okubeera sober minded. Nabagambe emboozi nyingi ezigenda okujja naye zimusanze oyo atamanyi byawandiikibwa. Zimusanze oyo atalina mwoyo wa Katonda. Zimusanze oyo anyumira obunyumira okuwulira bisitoole. Zimusanze kubanga kati ebiro bye tulimu byo Sitaani takyatuma yeesitukira. Takyatuma yeesitukira. So kankongere akatambi kano nga nkomekereza ngenda kakuteerayo nga nkomekereza owulirize omusajja obulimba ate bwakola ki ate obulimba bwayolesa. Wali ku Kanani teri na agent kati gwe bakyatuma kuba olwedde gwe balinawo amala. Gwe balinawo oli amala akola buli kimu yavulugadda buli kimu tebeetaaga muntu mulala yenna. So the man is under control. It's not himself. But teyabyetwalamu. Bane era omuntu akola ensobeera tumukomerere paka lasti. No, teyabyetwalamu. Bunatwale kumirako. Ono James ye baba mu mutaginge mu mugambe we yakutte wafu yakutte masanyalaze aga filifeza ate nga gagenda mu ggwanga lya Kenya. So ndoza sigala kubanga nsuka wano nja kuddira n'akatambi akalala aka James ono alimba yali yeeyita devil worshiper, of which devil worshiper tebakola missions ziriwo ezityo. Tebakola missions ziriwo ezityo. So teyalivayizinze ki ebyo byonna tubikola tetwali bulese butambi buno naye tubikola ku lwammwe mubeera aweya ate tubannyonnyolemu abatabimanyi muleme kubanga ate mukola ki babasindikira obuntu ebuto mini box zammwe ne mubeereyo ne mwerimba mini box buto munayogera byayogera naye nga oluusi temumanyi ki oluusi temumanyi kituufu. Ale ennaku zino bangi bantu baagala kumanyika kuba amanyiwe n'abayo ne story weti nenjogera ku musumba waati ngamba nti tubadde tukola naye era ize devil agent era nzanda muletera kaadi of which bikadi byayogerako mu system eri tebiriyo eri bakozesa kodi. So kikuleetera okubanga ate mubeereyo ne mwerimba ne musala emisango ne mukola buli kimu naye ffe atujja kubanga tubaleetera ki tubaleetera amazima. Kale Hadisa Hotel mu kibuga Jinja yitawo olunaku olw'enkya ndowooza obanga bukuzibiddeko ejjinja genda bugenzi wali kwalinisa osobola okubanga ate osula ebyokulya n'ebyokwebaka buli kimu weebiri nnyo ate oba olina omukolo gwonna eyita kwalinisa Hotel mu kibuga Jinja ebintu byonna bijja kubanga ate bitambula bulungi. Mugala Jamil badde wano ku studio kubanga nkutwala mu maaso ate nalonga baddewo kubanga akusikira ekifaananyi ekyo. Ndowooza tusinkana olunaku olw'enkya nsule bulungi mwera.